Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako. The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ne Hillwater, purity, nothing less. Kale zeka pwenea, bantu walire. Era bwatyo singa naye n'afulumya omwana omulenzi yabadde azaalibwa mwami Joseph. Sina mpao kaga, omugole ya fulumie, galina perfect hair, perfect makeup, perfect gomesis, bionanga ya vijemu chifuchimu, Sharita's Bride World, tuwe sigenawe, Ruth, nyumiro mkologo. Watu, yatuse, wawadi wali omuamiwe, banange banyuma. Banyina balese ekimuli n'obugambo bw'omu bwe babadde balina okugamba omukyalo ono abadde n'omwami we ebbanga lino lyonna. Batandise haga ono agitutte na kikiga omukiga olowoozalwawo agamba kugambi ntiki agaha kitegeeza ki bwamuhagingi agati olaba simoolo kwano Ruthi nkwaniriza nnyo kika ky'empindi tukusuubiza okuba basenga b'abaana abalungi ate n'abalongo tubalindiridde. Tuli basanyufu nnyo bana yenga nsanyusa okulaba malamu omwagalo antunye nti akwagala nnyo okusinga bwe yeyagala era bw'otoli omutima gwe tegusa bulungi. Kino ekimuli akimpadde nkireete n'agamba nti nga bw'olaba bino byonna bwe byaka kwe bimyansamyansa bw'otyo bw'omyansiza mutima gwe nga w'oli teyeetaaga kutaala bannange agambye nti akwagala nnyo bambi era akwagalira ddala. Bamututte okusinkana omwami era ne beekubya ebifaananyi.
bino byenda sasirinze obasibye omoni ekiri muto kimanyi wanyini kyo by the way aha empewo wekuta najigambani nona kabasako mukitoyo yekiri omwo mwana gwe Ebirabo baletedde ddala bingi mumamadde soda kabada bia sukaali byonna byadde birungi ddala nga bisa n'omukyala Ruth Mugalola Pretty bukazi obutono bulimu ekyama era nga mu kaseera kano yakyusa n'abeera mu cream ne orange eno gomesi ya mama kwota dene kanzu ya tata
fane bali kwera ngo ni Club Delta TV tukole tukwagala nyo eranga tuchali wano enamagoma akala kalunje nya kala matendo njagala kugamba tine gomesi zino za Sharita's Bridal World amazo inakwera ngo nyo ga hill water ndine mami mami obeda yetala ngagabana yakana kanga kana kange akana kange bane ka chikoze mami sibyote nnyo ndi nyabu sibyote nnyabu je bali kale nyabu Je suis un peu plus jeune. Akuzo mulaba muchi yali alabikanti omukolo guna nakuleta eranga mulaba kwegamba sama nyengeri yali afana namulengandi obana akuleta nebe yafuna omwami nangandi mami bamusanyu funja muleta era chikozo rwali nango kolera mu mami nansi kwe soko we mami high five yali ndene ngabe mami olaba life Mami Nakaba 2019 data mukolo nashi. Hello. Kale mami mugambe beyagala yesigambe. Mami. Usinjagala okulembeze Katonda mbufumbo bo. Kubanga tubadde wano tusaba misana na kiro. Tutoke ku kitufu. Engeri jemba kuziza mbajje wala. Ngandi nzeka. Nene baza. Yasooka bwe yafuna obufumbo obutukuvu oluusi n'angamba ndi mami nange nja kutuukako. Yakigamba bbanga ki emabega? Munne yafumbirwa 2007 ye nga tannafuna mwami n'angana ye mami nange nja kituukako naye ate akituukiriza kama kale nyabo webaze ku bantu b'ennamagoma webaze abantu b'ennamagoma bonna abambeereddewo mu mbeera yonna etabadde nnyangu nebaza nnyo Shanita naye newankubadde tomumanyi naye ate nze nnakumanya dda okyasomako ne Lucy Saint Lucia tuvudde wala ne twesanga eri neno kikulu nnyo amiina ebale nnyo nawe kuzala mwana musanyufu amiina ate musanyufu ate mukozi ate mukalaba kalaba ate alemerako Joseph ajja mmusobola nnyo gambe mwana ngo jambalako ajja kumalako ajja kulemerera mami musubizi mami nkusuubiza obutakuswaza mukwano ngenda kufumba atena mutima kale bambi tuva ku Delta TV tukole katufune omukyala Ruth kakuse ensonga ennamagoma ebiramu byolaba byetuleyise mulekyalo Mama mulungi ennyo kanyobire zinna kabutuzi Mama we waffe atuzaala ow'ente yamutumidde agamba nti mukulu munnaabeere bulungi mu nteekateeka eyo singa abantu bangi bagoba ddiiru ne zisala naye gwe tukwebaza ogobye ddiiru n'efunirawo enjawulo ye yino giryanga ensi yonna eraba Shalita ky'ogamba nti ali eyo yeetala Shalita ye yakoze mu kudizayininga omwana n'omuwala tukubeko engalo nyingi nabo nabo boola bonna ababadde wano kale ensebo kale tugende seka paneya bibiri negwako fuso negwako kati trela ebadde enoonya bwekyukira munoonya mu parking abasirikale babalagirire ogiwulira kibadde ekyali namagoma kukulu ndabye nnyo baba nja kuwubaayira nnyo mu ggulu kulwaki ngayogera amazima ndi yoku omu oku era mukulu eggulu eggulu weetaaga olyesunga empola ate oyinza okusanakabadde oyinza okusanga nga nze kyendiko mu nsi kyekinampeesa okukuuma emiryango gy'eggulu ekyokulimba n'olwekyo oyinza ate obutampitako okutuuka mu ggulu nga nze ndi ku mulyango ng'okolawo ki
Zenga baba genda yo na bagende eri muliyo wale. Ochala bo kwanjula nembaga nga kutusibwako The City Bridals Kukamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less.